ne batusuubiza nti bajja kujja batukakase ettaka eyo zaliranti ezisikiimu eza bunyulu eza gavumenti. Oyo James Kabeera nga mutuuze w'ekiryando ng'alombojja engeri gye babagobamu ku ttaka lye bagamba nti lyali yabawe ba gavumenti okubeerako. Kabeera agamba nti okuva omwezi ogw'ekumi omwaka oguwedde bazze bayita mu kusoomoozebwa naye nga tewali ayamba. Tugezezaako kwegula enduulu buli ofiisi yonna naye tetufunye buyambi. Tutandikira ku LC1 mpaka mu disitulikiti yonna, ensonga zaffe twazitwala mpaka mu siteeti, ensonga zaffe twazitwala mu paalamenti. Kyokka ono si yayita mu mbeera eno, naye n'abatuuze abalala bangi balozezza ku mbeera eno ey'okugobaganyizibwa ku ttaka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Nga bw'olabye akapapula kuno, kati ono bagamba mbu temporary enclosure ne yanga jakafuluutu ne machiwa banana ne bamuwa 65,000. Ne bagamba va ku ttaka lino ne bamusayiningisa ku kifuba ku mudumu gw'emundu ntisayininga wano onzikiriza okuva ku ttaka lino munaku ssatu era n'ebintu byonna ebiri ku ttaka kuno n'ebisangiddwako byonna nzikiriza nokuvaako. Nga bagamba sayininga, bw'oba tosayininga bakuwadde naku ssatu olina okuba ng'ovuddeyo, kale ojja kuvaako bwerere. Kwatayo nakasente akatono ogende nako. Era n'ababba ettaka bamanye nti tebagenda kubitwala ku mmotoka, bagenda kukozesaako kaseera. Embeera eno kumpi ng'esusa ogw'omulamuzi yewaliriza aba witnessradio.com okutongoza enkola empya eneeyamba abantu okwekubira enduulu naddala mu biseera nga basengulwa mu bukyamu. Tuguddewo kkoto erambika ekibba ttaka we kiri n'ani alibba n'eribbibwa lyenkana ki, era mu kwanika abantu bano n'okutegeeza abantu be babyeko ettaka lyabwe babatuttewa, tulowooza nti bwe tunaagenda mu maaso n'okozesa tekinologiya okulambika ekibba ttaka kino, ababba ettaka bagenda atandika okufuna ensonyi, n'abagaba ebyapa ebikyamu bagenda kubeera batekebwa ku ki, ku mwanjo okuvunaanyizibwa ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Enkola eno etongozeddwa oluvannyuma lw'okunoonyereza okukoleddwa ng'obukadde bw'abantu obusoba mu 200 mu myaka gye tukubye emabega be basendeddwa ku ttaka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era ng'ettaka lino baligibwako mu bukyamu.